Honorable Segirinya akwatiddwa. Akwatiddwa so mawulire si malungi okusinziira ekigenda mu maaso mu ggwanga naye awambiddwa. Your drone, you're taking your drone. We had to drive at a breakneck speed to reach where the media has been, and that is where they intercepted us from at the front, and then they took him away. Chechi bade on the Segirinya from. Chechi bade on the Segirinya from here, Burundi, where he was prison. Then he never tweeted at him, and he was not talking. And then he was talking about the same, but he was talking about the same. Then he was talking Netubugulira natula ne motoka netandika okutugoba eviridde mu kkubo eribadde netugoba nnyo n'amanyinafe netuvuga nnyo okutukira ddala cameras we zibadde oluva ku express highway then ne babeera nga batuyita intercepting nga ne batucika emmotoka mu maaso era eyonoonese wali netubeera nga bamuggyamu lwa mpaka ne babeera nga bamututwalako embeera eno ey'okuyisa olugabi mu court order ya buswavu oba kyongera okulaga nti enkola y'amateeka eisobwamu oluva era tukyaweebwa kikitiibwa so kyova olaba nti bannayuganda bagamba nti embeera bw'ekyuka kobulogeso ne kutuuka osanga bino ebyokuyisa olugayo mu court orders binaabeera nga biriuka. Honorable Segirinya akyali mu kkomera ate honorable Ssewanyana olwamutadde era ne bamuwambirawo bwe twogerera tewali amanyi gy'ali bino babikola ku mbaka wa parliament. So si omuntu wa bulijjo. It is the final channel be in the know. Olunaku olwaleero Mr. Update ateereddwa okuva mu kkomera wabula ngera we kyabadde kisuubirwa nti ku mulundi guli we baata Alan Ssewanyana drone yamulyawo ne ku mulundi guno we kibadde we batadde omukulu ono Honorable Segirinya Mr. Update drone emugobye era n'emulyawo. Kati nno bino bitanudde bannabyabufuzi ab'enjawulo era ne balumba mu ngeri ez'enjawulo nga bagamba beetaaga obwenkanya eri abantu baabwe. Tulina omubaka Betty Nambooze, tulina president wa NUP Bobi Wine, tulina omukulu Ssemujju Nganda. Bonna boogera ku nsonga zino ez'enjawulo naye nga kino kye kibaddewo. Kujukiza bujukiza nti amawulire gano gabaga okutuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited bakafulu ebituuka mu Real Estate Management. Oyagala poloti, oyagala nyumba ewedde, oyagala kuzimbira nyumba, oyagala kukubira pulani. Home Connect Properties Uganda Limited, enamba z'essimu oziraba, bakubireko, ogendeyo wekulaakulanye mu ngeri emu oba endala. Entambula ne bannaffe aba Dreamline Pictures 256 bakafulu b'okkuba ebifaananyi, kamera waaka yenna mu bakwasi, bw'oba yeetaaga bifaananyi, Dreamline betutambula nabo. Ate era entambula ne bannaffe aba Taubanic Tours and Travel Agency, bano bali Gaba, opposite Galaxy FM. Enamba z'essimu osobola bakubirako ziraba ku fulaya. Bano bakola ki? Bajja kuyambako visa processing, ticket booking, passport processing and renewal. Mu bintu eby'enjawulo gwayagala emirimu egy'ebweru, kwatagana nabo bajja kuyamba wano ne wali. Taubanic Tours and Travel Agency bw'oba okolagana nabo mu ngeri eyo oba endala. Kankuwa abakulu bano nkuwe n'embeera ebaddewo nga bakwata Mr. Update. Ongambe gwe okirabye otya? Okirabye otya awo ekya Mr. Update kitambula kitya? Bakwatibwa ne basimbibwa mu kkooti ne beeyimirirwa naye oluvannyuma lwe beeyimirirwa Honorable Segirinya akyali mu kkomera ate Honorable Ssewanyana olwamutadde era ne bamuwambirawo bwe twogerera tewali amanyi gy'ali bino babikola ku mbaka wa parliament so si omuntu owa bulijjo ne babikola ku bano abantu be mulaba abavuzi ba bodaboda abakozi b'omu butale n'abakola emirimu gyabwe egya bulijjo bali mbikola ku babaka ba parliament. So twogeddemu ne bannaffe ababaka ba parliament aba NUP era bagenda kwatagana n'ababaka ba parliament bonna ab'ebibiina n'ebisinde n'endowooza ezumirwa Uganda ne bannayuganda okumakinga sure nti kino tekiba kya bulijjo eno erina kubeera nsonga nkulu kubanga ddala nsonga nkulu. Mwami Museveni ali mukulu mwa nnyo olw'okuba ffe abaka ba NUP tetulina mululu. Gavumenti yaffe yatusasula obukadde 200 twegulire motoka abantu emotoka ne bazireka ne baddayo ne bagula ambyulensi ganga ne bagula emotoka z'amazzi ne baddayo ne bakola amalwaliro mu kitundu kyabwe kati ensonyi zimutta
era chovola wabagamba Segirinya buwagena nota abantu emasaka lwaki twalaba yambi olesiyo omusajja ngalina ne passport eraga sewanyana nti kwala olunaku lwebagamba lweyatta omuntu yali Japan ngawerekedde ttiimu ya Uganda eyabaana abalema abaali bagenze mu mpaka nga ne Segirinya musajja watu update yali amazoba wa update tindi Amsterdam naye era ajja n'akyogera nti watemula abantu kale ngamaliriza oba abantu baffe baatemula abantu tetuganye naffe tetuli waggulu w'amaki twagala babakwate ng'amateeka bwe gakola ki babatwale mu kkooti batuleke ffe abaabo balaba bakkirize looya waabwe bakkirize abasawo baabwe era kkooti gye basindise tebababa basibira naye bwe baalabye nga kkooti eganye okukkiriza bigambo byabwe ebinafu ebibi ebitali mu nsonga yonna omuntu ategeera kyasobola osinzirako siba omuntu bwekola olukwesikwesi babaleke wali babakwate kati babatwale mu kkooti maaso mukiidi bulungi nti Muhammad Segirinya n'olaba Sewanyana be bali kuwaayiriza nti batemu bavira mu kitundu kino eky'ebuganda aye ate n'ebbaluwa birijja mu maiso mu kitundu eky'ebusoga tituliddwa oba obwire bava mu makomera bajja idinda n'ebitundu by'ekamuli baataayo empapula baalumukayo bayira mu makomera era ekyo bali kikola kwongera kusiiga NUP kifaanani nti ife tutuli ba mirembe nifa bayita abantu ababaka baife tibeenigiranga ku mwekyo ayi President Museveni agezaako okubanga afojinga ebiboozibozi ebitagemagana ku bakaba baife okulaga ekifaanani ekibi aye ife tulisigala nga tuliibakwawula bannayuganda nti tusigale nga tuli walala tulwanirira ensi yaife twagala nnyo okuvumirira okumenya amateeka okw'ebitongole ebikuumaddembe naddala CMI ne Police Counterterrorism muna mwalaba onalebwala ne Sewanyana nga kkooti emuta n'egamba ajja kuvanga wakajje bamuvunaane olwamuyimbula ne bamubaka n'abuzibwawo olwaleero tubali tusoma mawulire waliwo maneja wa baasi eziyitibwa Kasamba Swale Tinka amaze wiiki bbiri nga tebamanyi gy'ali abantu bwe bamuzudde ali mu Mbuya Military Police CMI omukyala gwe bayita Jane Ngabire Omunyarwanda bamujja mu nyonyo ne bamuleesa n'omwana omuto wa myezi esatu mu nju naye CMI yemuyina okusiba abantu si bumenyi bw'amateeka constitution egamba omuntu bw'oba ogenda omusiba omweyanjulya gwa musiba gwani omusiba ku lwa musango ki mu ssaawa 48 tekukubeera ng'omutuusiza mu kkooti okuvunaanibwa constitution yeemu yeewa bayiri ekkiriza abantu okweyimirirwa kakalu ka kkooti Museveni aveeyo abeere mugumu bw'aba tayagala bayiri nga tayagala abantu kweyimirirwa kakalu ka kkooti kasita yasinza nnambe nnyingi mu paalamenti ajja akyuse constitution agende okuvulwa eteriyo okweyimirira muntu bwe bakusiba mpawo atali kaaba eira bali kutanga Museveni agenze nga bwe gwali ku gwamini oba olifiirayo ne kkooti asobola ozijjawo olumuzita abantu ng'obujulizi bubuzi n'agenda mu magye gy'ali nga yalinga chief justice ng'olukusiba okutwala mu magye ne bagamba nti kati oyo tumusentensize to death n'obeereyo bane bakutta otherwise tuyinza kuba ng'olina provision za constitution ezigamba nti omuntu atekwa kwatibwa bwati ekyokubiri waba akwatiddwa bino ebiteekwa okubaawo ate gwe n'ogamba nti aa nze nkoyesaayo kulaba abantu nga babata mpulidde nti nno bagenda baggulako emisango emipya egirimu n'okulya mu nsi olukwe naye kasita bakugulako mu Uganda omusango gw'okulya mu nsi olukwe babeera bakutadde kuba tewali gwe baali baguddeko musango gwakulya mu nsi olukwe ne gumusinga olaba ne Dokita Besigye eyalayira okuba pulezidenti era naye baamuta ebyekijambya biyinza okuba bibadde bizibu nnyo nga evidensi tekwata bulungi kati kanaako okulya mu nsi olukwe kantu kangu nnyo mu Uganda wabeeranga gwe bagambye nti tukutadde sinnalabayo muntu gwe basibye mu kulya mu nsi lukwe bayinza kale okuzuganyamukkaawo naye era omalereza ng'owangudde so katubasabire byonna byonna bigwe bulungi nga bigoberedde amateeka it is a final channel atukwasiddwa bulungi naye ate ne batandika okutugoba nga tulinga ng'abalina kye tubbye kumpe kwagala kubeera nga batusuula ate mu mmotoka endala era oluvannyuma batukiise emmotoka ne bamupapulamu lwampaka emmotoka ne bagikubaakuba so embeera efaanana bw'etyo ne bamutwala nga bakambwe nnyo bakokinze emmundu bwe basecurity operatives bakuso nsonga ekwasa ennaku naye nga bwetyo ng'ebadde nange nga munnamateeka mbabuuza nti mumutwalira kimutwala nti stupid nebamba enter nebagamba what offense have I committed nebamuyingiza motoka yabwe nebatambulamu busawo n'agenda so mbeera ya nakwavu naye embeera bwetyo kunaekekyo ekindekesawenu
Ekitaka sawe ne dafe. Chatujja kubalaga tifatuli bakosi bato abarespectinga amateeka. Twagala tubafaanane. Baagala okulaga nti tulinganga naffe. Abakozi befujja ate nga so tugenda kukola prosesi y'amateeka, tukole application ya bias scopus okulanga tufuna amazima n'obwenkanya era tukimalungi tekyo nakyo kirina English. We are here at Chico Prison. We have come to pick Honorable Sejirinya Muhammad after securing a release order from court. However, the unfortunate has happened because the court order has been abused. After handing over Honorable Sejirinya Muhammad to us, we started driving and then they started running after us and following us at a breakneck speed, the security operatives clad in black, until they came and put, you know, and got the person from that camp. Yeah.